lifestyle la kwetuli nze waswa Emmanuel Rose Construction zikuzira musambu munana munana chinana munya nzambu mwemu chena mutano kuzimba kuba plan za mayumba nebye kusa kongebyo njagala tutandikire ku waloka video akafulumye ngaka sabanji mukarabye video yabadde mu penge penge no mukuru kubaita anda Baba deba mwabade muno muzungu mu moto ke mabega na mvuko mara kusaidia omute mabega penge penge ono yafunye obuzibu baba de Amsterdam mu video no description ya yeraga penge penge ngaba ya yana no yo anda ne penge penge kila ganti bade bayino mu kubade bagenzo ku meetinga bogwe bagama ndi yabade mbega owa government yabade agenzo kuba spyinga ko mu chinywero echimu mu Amsterdam eyo yagenze nawa invite ogenda okutuuka yo nga akute simu mu bafiliminga bagenze okumaliza nga penge penge nono omukulu gwe nategeddeko erinnyambu ye Hamani Muhanji nga alwanaganye ne penge penge okugenda okumaliza nga penge penge amufumisa ebiso okusinziira ku bivaayo era ne mu video eno bawulize okuyaya n'okwabadde video ndi akikanga musanvu nga kiraga nti babadde bagenze munda nilubaluka olutalo penge penge nafu tukayo misinde nnyo nga bochulira nga kuliko n'omukazi aleka ne nnyo ng'emboozi eziyiti nga nebigambo byekasukira biraga nti penge penge asaza omuntu ekiso so era bwe gutyo babadde onegeta weka gye nategedde nti ya mu Germany ng'agivuga yabadde anda n'agisimbula emisinde ne badduka nga bageza kubaga beta se kibambulira naye ng'emboozi esigadde mabega n'otawula ndulekeddwayo walabiddwako omukyali yabadde aleekaana ennyo ng'alagadde kibadde kimutiisiza nnyo then ate ng'asigadde munda kirabika yabadde amaze okubanga afumitibwa ekiso obanga asalibwa ekiso okusinziira ku mboozi yabadde wayisiganya mu katambi ako nga byekuusiza era ng'olaba nti wabadde waluwotedde obuzibu obw'amaanyi penge penge byabadde agamba nti yabadde ali ku self defense oba okitegeera so tebyabadde byangu. So mkuru ono gentegeddeko mbu he is on the run. Kigambi wono yada mvuga anda yenyini mbu yamutute na mkuweka. Alikuduka duka. Polisi ya Amsterdamu mu Netherlands emwenja. Omanya bazungu kyo kino bachi kubadda. Osolo crossing a borders nova Sweden jobera. Noyingire Netherlands kubanga bonna bali mu mwezi ensi tebeli wana nyo chemani. Just cross no cross mu kasamu ya train n'ebirala. Mani rubalukawo so kigambi gwali mukuwengezebwa polisi ate ngono Muhanji Hamani yembo ali ku nsonga za kubanga jjanjabibwa oba penge balumiriza mbu yabadde mbega government we NRM yabadde abasindikiddwa okubabega sina kindi n'okuba mu leki kya era noza mu mission yeyo wa okutategeraga ne bavudde n'obutakanya okugenda okumaliza nga penge penge okusinzira ku bivaayo biragambu yayuzizza omusajja olubuto obubi nnyo nga talina gwe yeebuuzizzaako yeeki yabadde aclaiming amamotoka mu katambi ng'agamba nti he was on self defense yabadde mu ageza kubanga yeerwanako akubanga mbu omuniga yabadde abafinyinga okukitegeera so life yebabeera muzibu penge penge amanyikiddwa ennyo nga influencer naddala wa NUP people power ekintu akibahiziwe okubanga akivuga bwatyo bwatyo ebyobufuzi byongedde okwaka mututumula nnyo bimufudde w'amaanyi nga bw'okiwulira y'omu ku basajja babeera ku mukutu ogwo ne bakola okutabulikira mu kyomanyi obakitegeera so bwe bityo bwe kiri nze wasa Emmanuel bwe bali nnyo okubanga otugoberera kabisa leero tulaba te story ekya developing nga tulabye waje binaggwera yeah kyekyo.